Buga or Pane. Buga. Buga by Akabaka. That I didn't want to be over there, but I'm serious. Well, this is a life issue. About to find you as in my family was about in Rwanda. Have you said every singer? No more against you, Yarajana. Nabaragas audio, Namuza Musada. But on a police and cause a statement in a way, Muri. Avanti Sati Samba as a police. Name for a statement. And numbers into the citizens, what they. But the government of an Uganda police, a Korobuayo. Bakwa chinela likiza mchili chimugenda gendo opie sara unyos na hivyo itagabu yambi katisima ni katona ya gendo tu yama sima hivyo chumunachiteka yu batia kubanga nabanga na hivyo zubi na nabubi vayi nabubi wabakanga kanga ani nange wabakanga kanga katiji nsijoo kuwaba katiji nsijoo abo batu ganyo vyo ureto girezi na hawa jenzize ande katankula tutankula ambela vitubia tv za mbanda zisuna katogere vitubia chukuru jenzize okulopa batu wabati sadisa kwa mkupo na kora tweet sifu na anga mirembe ba mukisinga ba kazi mukamera na utuli mukutuli abora mkupo na kora tweet yeri sifu na anga mirembe abanga kanga baraza polisi banku bila masimu kama setting go bokazo labi anga kubesi malo sweetheart bajoruwa oruwa kwa kitu basa watano mukaga ngato mumanyi walwe na mbe ndisa tisa retsero na diasimwe ba bogera basa sipeke kubesi kubungu kambe izi da divisore wati chizo kutata kanya mamukazi akubira ngi nambe leta rona diasimwe Ori na kubira ngeta Fred ni kichia. Ba kubira ba kose namba ezenja wu. Na yenzo kwa ngoko kubira mazima bwendo okunzi samwe na abate mwa banonya. Sina musango zigenda ga nene nyaja maso ba katonda wange. Abana bange katonda ali bakuza. Na ye chiri numa mubulamu. Na afiride kogera mazima bana Uganda. Ne mutabi manya ntono bana sije batufiride kogera mazima kwa tuli mubulamu obuzima. Do munsanze. Obato ina miyembe, obato ina ga kisajja, oboli ku bunkenke. Business zo zifa mind yefa. Tutegeza tuli mu kutisi watu studi mukati abagaka amanyi kitegeza wana bantu betu filira nabo namwezo okufasike ekikulu naye ekikulu mekufuna dembe lya mweru lyenwanirira bajo tubulire bana basajja abakutisa tisa bazidde wiki nation trainer mukyala okutega abantu ne simanyi siri mutemu abantu isa tisa bebamanyi sina mukyala obani nazi manyi kimuti bantu isa tisa naye ze kinuma abantu betu wanirira nabo samu times amuntu bafa nabachikomyawo ari nga tebafunye bigenderwa byabo kubanga bajo Naba la bati sati sabo gira mazima. Ne ichuli wange yafude nga yogira mazima. Amazima taka genda kugwa. Ichuli yafude katuwende. Nyenda kufa kayadeo. Kaya genda kufa mufumbira abero. Mufumbira genda kufa tamare juni abero. Tamare juni agenda kufa alex oji. Tiba inachi wa genda kola. Echitu ufumu wabatuta. Na mwata bati sati soku tuta. Antu genda baso kayo kusosi. Ate se genda kufa nga nwani 10 milioni zama 10 milioni. Wezi gana njo genda kuchamu alex oji mubi. Jwabia sati ya muno. Nga Brian alimukaba maziga. Dara Brian agama ati alex anwani lide. Kumpuri ya bulungu, zemba nkozo mbuli mkango waka tono. Ekisinge ichi kuri ya mba nolupe. Oba kuri ya mba nansi lupe. Zumbasi kuri demu lupe na mfude mfride kumuli munga balu. Ugo kununula edembe liyo. Okulaba ngofuna choweta anga, especially the social services, service delivery. Katichigendo okuzisa. Bengama anti Alex, njaka na mama wafu nepanatu. Tata wafu nepando. Bengama anti Alex, niti. Freedom of speech. Bengama anti Alex, osinga bule. Kwa kate chimpale nye gamba mtu omuja sungo mbala. Bwendo oza anganze, ni hato mtu mbala. Inzo kosa chance hiyo. Na ina ambatula. Olwebi ebili otegera kadala isi mwa freedom kapuyo kanji tisizo kuntisa yabadi ne family ye ngola video ti yakola aina simanya ba airport simanya ina ebe buddo simanya abantu entalo zibadde nyo bwa neze tracing yanga mwe namwe nabana Uganda nabagenda okunku ba ebinyo zero ne nabara ba babiri mu Uganda na president Museveni ne Muhoozi Kainerugaba Eto mna chiteka wata mochiteke yu. Soko tubuli le kwa mbiyo kubanga tuwa enyeje zolo opa. Muina mungere tanike weo. Aba kendo kuku bebi nyo mafu na nakuwa ni ilabatu kwa wazi. Eni nita vile isa muha waadi buke ndo yuzo kutajiteka yu. Sipaka nawe na kuzi nwafuna akatengo. Neka tulabe. Nzekati nina bala iba. Basi ina antaro undala. Bana yu gata babali imba li imbanga. Tibajia ino mtu vya dayingi the business ye. Ogambi. Kuli lisabu lunji wa mkosa logi. Bwembanga afu nye chizilo. Tibabali imba li imbanga. Tinali nyingi deko business yomu. Kabana ni mfumi yako mutunga siki nomu. Mbeda mwenta tini yange na kogera ku bintu biruma bantu. Zabi wenfa, we mkuno nye zabana Uganda mumanyo. Ate shiri nisa nyusa nga mfude, te mumpanga mabugo, katintandi sokurama. Nye musikala nga kwecho chenuani, na tena muteka nga we mbela. Omunapa kwa unimu kule kanga kukubo nga guni. Nye muta yamba nga bana vangi, katondaliwa yamba. Nene mkuku kinize jo chemba denjo kira kwa. Nao naku wendifa, mkume kubusiki. Bulitawu, nijaka labuli Uganda kumwaka siki. Omuzira afudde ndibere ali magombe nga mbalaba nga asanyuka mukube ku busiki mweyongera obukambwe mwe abaga mwe baje bafiriride bino mbyo bapatu ku TV we ze kiri nsanyi so mulambo gwange ne mutante ka kottaka ne baina ne banzi ka bateka bale ka watano ku 10 yeriwo ebajjo
enyumba z'ekikazi n'abazi ne batekawo midala gya mbizi ali nagaana ogula ekijja because njagala abaana nebakulente ennaku eruma saagala kukuza baana mu mbeera nnungi ompulira bulungi basirwale nga baganda bange bwe batunda yiika kumpi 10 ez'ebbajjo ne balekawo atano kuki kwaba akola buli kimu bakiina kati omwana olina omukuliza mu mbeera ebibiyo lwaki ovala alex sikakwata bulungi kalo sikyabuvunaanyizibwa owulira bulungi kulaga mwana nti gwe musika bw'olaga omwana oyo nti gwe musika aba musiru aba musi aba alina amalala aba atagulatagula banne aba abba ennyama ya banne aba ali aroganti aba talina mpisa taata yamba obusika amanyize ngendo sikira ettaka lino amanyize ngendo sikira ekika kino otegera omusika aba tategeera omusika aba mutamiivu anywa omwenge kubanga buli kimu aba amanyi ebbosi w'ekika ekyo aba amanyi ebbosi wa famire kakibi nnyo okusoba kugwe eti alex ng'ogenda okunsikira abazadde abanda bamukame temulaga baana bamwe basika omusika bamubeera naye mumutima era bigyogeddeze ne biba international oba ne biba nsi yona ne bagamba nti oli nti kati nga congo pulezidenti yaddako yaani kabira ng'afudde kabira yali mwana wa kabira yajja muntebe nga tamanyi nti yagenda okubeeramu oba musajja watu yeekubaako n'awamba buwambi ne teragako kitaawe teragako muntu nti yagenda okuba pulezidenti manyi lwaki yafuba kati because kyali teyakimanya alex omuntu ow'amaanyi teyeemanya nti w'amaanyi sika teyeemanya nti sika kamiyoniisesika naye teyeemanya nti sika bobi wine is a star tamanyi maanyi ge nti w'amaanyi olaba bobi wine omusangani nga yombesebwa kitegeeza teyakuliramu malala naye nku example yandi bebekuulu muyimbi wa ddoboozi ddungi naye yeemanyi nti sika osobola omusanga mu bantu agana okubuuza wamulaba ku lumbe toseka anize mujja kuntaba biintavyu byaku nzirawamu civilized man asanga gasumba nemubuuza nembuuza mbalamu nembuuza Dr. Victoria University amuyitani muganga nenkwata bebekulu nekiteeka eri omukono kitegeeza ti yakula talina mpisa nange ebbajo bomwana omutaba nampisa ko nalaga civilization nenkwata ente nembatula mu maaso balabe bange naye nembalaga nti nze ngaomukulembeze w'ekya bwe ndiba tebanjiya ebinnyo nina okulaga akabonero ti entalo zaffe ziba za mu kisenge teziba za public by the way kwayo naku nayo olwesa civilization eyekika ekyawa era bwe ndifa siri wa muntu alinziira mu bigere because mbajje tasayambika kwayo ebbajjo alina karakita zonna ye bajjo omukulembeze w'eggwanga zisobola okulembera uganda ye bajjo mp ye bajjo meya ye bajjo asima toyi ku kyalo ye bajjo asima bohoro ku kyalo ye bajjo w'amawulire olumu nsobola okwefuula bulooga olumu nenefuula ow'amagezi olumu nenefuula omusiru am the only man in uganda with both nonsense and sense njagala ompeyo omulala bwe nsalawo ku siri wala ogamba kino kisiru nnyo bwe nsalawo kugezi wala ogamba kino kigezi naye uganda bwe ndifa muli bamufiiriddwa omuntu talenti yange tendizwawo kubanga nwaniridde olugondo lw'emaki ne balulabye olwasalaama loodi tetwatulamu obigunde ba david koma ne baluyiba ekiruddu mina abantu bempereza eddagala enakasongola bamulekwa wange era daswayi nagamba alex sirina kyavuganga kyengenda kulekera mwana wange byebuganga wange byebamulekwa era nabiteeka mumanyaga bamulekwa njagala abaana bakubajja kulaba bamulekwa naye ate bo njagala bamanyi ensi bwekyo nabalekera ngenda balekera good education kubanga kyenjagala okulekera abaana sagala mbalekera wadde katukiko kattaka njagala mbaleke nga basomye bulungi omwana bwamala univesity agendayo obulamu oba oba okuze waliwo omwaza abantu benjogerako nomunayo alambe ne kasongola bagala siingi kasanvu bwe twagende kasanda mugazambawa ono omusajja wadungi ani ono kwezi e kasanda tulina abaana betubeera nayo kwezi mitamu basomere emitwalo ebiri ebiri kati bwembanga omuntu gwenkoze ku nsi obutono lwaki sibulekera abaana abo abange bomanyi bamama we besobola basobola oba bezaawo in case of anything wata li muzadde kasala kwezaawo mwana we otegera bulungi olesa abakazi bameka abakazi musanvu n'abaana munaana naye ngaolinga akamaati nfudde kati tonteka kunyolimi wakufa olinganawe olinga yagala nfe ndesa abakazi nfudde obuuza mulambo kale omulambo kagwogere kati ninjogera ngaomulambo amasasi oyagala bagakubewa ngeri gye nina ekibuto oba bagenda kunkubawa zate bayinza okunkubaga singa agayisi mu bungi kuba balowooza omubiri omunene esasire guliyoga mangu kwaya kati obuzibu ennina ekibuto kinene okiraba ogutwe gunene buli body part endiko nene simanyi wagenda kunkuba magazini 10 mukama yamanyi kwala aba seyisima muzeyize ndi muvubuka oba nsobola okwerwana kayisima oli wadde okanga obukanzi bwati naafe bamukubye magazini bamukubye meka amasasi mukaaga wagenda kunsa amasasi 12 kubanga nze ate abantu abanoonya bakomando omuntu wakubira essimu nagamba sweetheart oli luddawa nojjako essimu emisana tesiibako esimubako kyoza mukaaga kakati gotomanyi nokuba essimu nga teriiko katuza ne ku polisi essimu ebabuze naye ate siri muntu w'abakazi alex okimanyi nti obulwadde
zeta kugamba nyamfani bakereza ngoma nyasire.